Aye sana josizo kwango tulaba a hands for life bagemanya ganga unakola lero. Ah tuli wano kukabaka birthday run atugeza ko kulabanga embera tujitera odala. Oli kuwanda pa YouTube channel kindly subscribe ade chitubereka tuchitambuliza dala agabo inzo kubanga otulaba inajo sizo kulaba atola mu sente aja tikalondogoro na kukamba ngenda yo abenga kulongojere duwa at the end of the day ekintu kino benga nawo chifunamu. Ah ndine basajja ono muchala oli muchala oli musajja mama John of Uganda East Africa Kenya Uganda and some parts of Atlantic Ocean mukwano mukwano checho obulambu gamba buta obulambu lunji obo bugamba buta mukwano obulambu lunji owa itata kyona chiri chicha chiri bulunji nyo bweda tuli mukudduka era for to sinze mama John yasinze nembera namba 2 tuli mukudduka ngate muina tuyo tuli sazabi bat tuddu so kuva tuddu sub kilometers bina bina era nze pa muva wa mudda wake okwera kilometers bina tuwano tugenda Jinja Road ne tuke Jinja ne sala ku Lake Victoria ntu itenjebe ne tukoma ho wana tujisanyo mudu kidewe same kawa twase mbere sawa 10 ne mchitondo ya zigenzo wera sawa bini atu wangu de era kutiwa na mchifu ya olale tuli ku kabaka birthday run anga ba comedian aba manchicha mwizo kogera ku nteka tekeno ya Buganda okisokera dala yanzu mama jona ja kufuka mira nebaze buffet Aisa Longo bene chuchu tukwe yanza nyonyini dalo mulimu gokola ogoku ensaka kwa mukenenya kubanga jine misinde ekigendero cha jo ku run sabradde bwa mukenenya era saba sajja kabaka yonna jo sinziro kutulaba nze mama John of Uganda mukwano mukwano buliwone ategeka mukwano mukwano tujja kweta banga misinde jino tuwagira misinde jino kubanga bwa Uganda bwintu nokuba tumukola chi katubu wagira era laba abantu babo nabona basanyufu Beta bya misinde jino rabo kabaka tumagala nyo aibu amina mukwano mukwano owa abantu kaba bagala nyo kicho mwinete jamu abantu bagala nyo nyo abantu batwagala nyo obeda buli tujanga abantu abantu bafute ne kubyo kudduka ngabe tolo defe batuddukira ka abantu bya ba kamera zine tugamba mwe abantu be balo twagala buli amanyi ate si genda chogera naye katuna bwatu bwatigiza roza abantu okwete olako tobera wa amanyi yes bana bitone mwe mumanyi do kubanga mugati ka bagalana era kigambi akauka ka silimu kaitawo nyo Tishamwezo kugamba kubanda mu bana abantu abalala bakole chintu echo. Konsonga ya ban konsonga ya bana katemba bana. Okubanga batambuza ka mukenenya. Insonga eyo ntufu nyo. Chobola banza mama cho. Nagamyo musajjo wangu. Nino kutambula ye. Kubanga tuvumirira kutambuza siri. Era obango oli muchala. Obango oli muchala. Gwa ino kubera first evidence. Okubiriza omwami wo. Meta emisindo ngati. Okulwanisa ekibuka ekya HIV and AIDS. Ngumi
mungi chobuma yana ye nse nagumira kizibu che nemira nengamba ano yo mukazi gweni nakangume bugumi mbere ne fala wango chitegera yes tubalize bwakachibe muwa abagizi bamwe ababala basawe abagizi bafira mikwano zama jono of Uganda tata jono banange mongero tuwagira mot following mu liking tu commenting tu following buli wa social media zonna tugenda bawe binyuma ate mitu ngabe nebyo bakabaka fetu biwagira tujja kuduka emisende jonna jonna message no chimaga tukubene obaka bwanga abulabe chetete nangi chesemba yo gamba nti mukujano nayo gedeko nebene nanga mamuje muverewo kasalem kasalem obaka kulumye nzo nzo okubero wakabise yagalira chanzi zoku baka kulumye nayo yatu yatu amkubidi atukubide simu nanga mayagala kula mama jona atalinde kubanga baina baina conversation yene kabaka bawo banyumya biye muntu wakabako wechama amuto sake wange ndi kabaka sio jogera kone kabako ndi kabaka oyo ye muto yeye na bagereka so ba tugaba abantu mutu following ku social media batu itaba sami andishawa ku social media tukola stand up tukola ba msingi sami andishawa ogenda kubanga yes sami andishawa okay. Yes mwe balenyo kale.